Ezimu ku nsonga ezireetera abaana naddala b'obuwala okwetamwa emisomo kwe kubulwa ebikozesebwa mu masomero omuli ebitabo, ekalamu, ebisale by'essomero n'ebirala kyokka newankubadde bino biri bityo ebikozesebwa mu bulamu bw'omwana omuwala ziyite padzi zikola ebitundu 8 ku buli 10 mu ebyo ebiyinza okulemesa omwana omuwala okwekuumira mu ssomero. Kati omuwala ayinza okuba agenze mu nsonga ze n'afuna oba likeji n'ekigenda ku lugoye kati nga era mumanyi abaana ne bamusekerera n'afuna ensonyi mukitegeere you always get embarrassed n'oba nga toyakyayagala nakola ki kudda ku ssomero ogaana ebandabye. Encha ya leero abakulembeze okuva mu division yeyendeje mu makindye Sabagabo nga bakulembeddwa mu ssentebe wa division yeno Dr. Shafik Sonko batuse mu masomero aga government agenjawulo agasangibwa mu division yeno omuli Lubugumu Jamia High School, Lubugumu Yumeya n'amalala mwe baweredde abaana ab'obuwala pads ez'okubayambako mu mbeera zaabwe ez'ekikyala nga zino zisobolera ddala okukola omulundi ogusukka mu gumu. Sentebe wa division yeno Dr. Shafik Sonko agamba nti kino bakikoze okukendeza ku muwendo gw'abaana abawala abava mu masomero olw'okubulwa ebikozesebwa bino. Twakizuula nti abaana baffe mu masomero gaffe gonna aga division yendeje balinga bamisinga classes abaana b'obuwala okusinga abaana b'obulenzi mu masomero ga gavumenti kwa mwe twakolera research eno. Yatukizuula nti bwe bagendanga mu period zibakalubirizibwanga abazadde baabwe nga tebasobola ku raising costs zigula sanitary pads kubanga baba meetinga demands ezo n'okuba kipingira mu masomero. Pads zino eziweereddwa abayizi zisobolera ddala okukola omulundi ogusukka mu gumu ng'abasomesa ab'abaana bano be zikwasiddwa bwe bannyonnyola wabula nga bano basabye gavumenti okuteekawo enkola ebayigiriza zino bwe zikolebwa olw'ensonga nti n'ezibaweereddwa kizibu okumala abayizi bwe balina. Naye nga mu buyambi buno tusaba nti batwongere kubanga abaana population y'abaana ab'obuwala be tuyina bawera abaana 8. Pads zino ze batuwadde tuzeeyanziza naye lwakubanga obuzibu bwe tukifunyeemu nti ate population tuyina nene nnyo. Abayizi nga beegatiddwako abasomesa baabwe era bakubidde gavumenti omulanga mu buli ssomero okusangawo akasenge akeeyambisibwa abaana ab'obuwala mu kyama bwe babeera mu mbeera zaabwe ez'ekikyala okusobola okwetereza. Tuyina obuzibu bwa changing rooms. Tetuyina bulungi bifo abaana we beekyusiza bulungi we beetaayiza. Tusaba gavumenti yaffe okutuyambako okutuzimbira room mwe tusobola okukyusiza nga tuba tuladde n'okunaabirako kubanga akasenge ako katuyambako nnyo. Abaana ab'obuwala beetaaga akasenge mwe badde bakyusiza yunifoomu zaabwe oluusi zoonooneka oluusi tebalina kyakozesa. Neweesanga nti sikati y'omuwala eyonoonese talina waagikyusiza. Tugenda mu rumu eyo ne weelongoosa n'oyambala bulungi paddyo nga teri ategedde nti olwadde ne reasonable paddyo eba ejjudde osobola okukyusiza omwo mpolampola. Gavumenti tugisaba n'okusaba kwonna nti yali tuyambye abaana bano ab'obuwala be tuyina mu kitundu kyaffe abaana bangi nnyo ddala ddala n'okusinga n'abalenzi yabadde ekola enteekateeka okulaba nga abaana ab'obuwala olw'obutamisinga classes nga babakolera sanitary pads nga zino basobole okubanga babanga basoma nga ne babatuuse mu nsonga ezo nga tebamisinga kusoma. Era bano beebazizza abakulembeze ba division eno olw'okuvaayo n'enkola eno. Okusookera ddala nja kweyabaza aba division yaffe eyendeje ekulemberwa Mwami Shafik Sonko okubeera nga basobodde okutusakira ne batuwa sanitary pads eri abaana baffe abawala. Era nsooka kwebaza abo abazituwadde kubanga batuyambye nnyo abawala tubonabona nga tuli mu ssomero abamu ebyokukozesebwa tutawaanya nnyo. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukuru.